Atenderezwa wagurumizwe oyishitafe tonda ne mama na mugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala mbasindikira kitangala ndi kwagala mbasindikira okwagala ndi bumu mbasindikira obumu ndi dembe mbasindikira dembe mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako ba kika namwena abampuliriza mbitibi eby'enjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka we pawo ne bajjajjaffe mbitibi eby'enjawulo nate kulwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe eyomunda we pawo ne awabweru katonda atudde munda mu nzalamusa katonda atudde munda mu gwe nga katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwobwo bikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva mu kakiiko ak'ekitangala nsaba tukole ekikowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangala mukama ate nga ofulumya ekizikiza era mukama yingiza ekitangala fulumya ekizikiza yingiza ekitangala fulumya ekizikiza yingiza ekitangala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo oliyiza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mutudde omwagalwa tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu naye ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga weezuula osobole okubeera nga oleeta eggulu ku nsi tewaliiyo muliro teriiyo geyeena eri kikula kye ekyaddala kubanga ekikula kye ekyaddala kitudde mu muliro mu ngeri eno tosobola kubeera nga bakutiisa omuliro ate ekikula kyo ekikola omwagalwa zuula obwakatonda bwo olekeraawo okubeera ng'onoonyeza katonda wabweruwo naye omunoonyeze mundaayo weewaawo ebbaluwa egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa bangi ku mmwe mutandise okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti muva mu nsigo y'emu era kino kibayambye okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya nti tewaliiwo muntu yenna mutono ku mmwe tewaliiwo kubanga mwenna muli kye kimu abaagalwa ebiseera ebingi mulina akakunizo ke mwalaba mu lutambi olwa Star Trackers akakunizo katukiyite akakunizo kye kimu ne simulation ya simulation kati ngenda kubeera nga nkozesa ekigambo kakunizo abeera takitegedde bulungi then manya simulation abaagalwa mumanyi bulungi nti obulamu bwe mulimu bulinganga akakunizo era nga tewaliiwo kyaddala kibeerawo mukitegera era nga bingi biragibwa ku lw'okulagibwa aba bayagala okubeera nga babiraba mukitegera era y'ensonga lwaki mukakunizaako ebiro biyita omuntu n'asobola okubeera nga yeebonga mu bbanga mu biro mu kakunizo ak'ebiro nga tewaliiwo ky'amaanyi kibaddewo obanga kirabikanga awataliiwo kibaddewo mu biro ebyo abaagalwa buli we mutandika okubeera n'ebirowoozo ebyo ebyo balowoozesa nti twandibanga tuli mu kakunizo era nga ebintu nga webiri byetaaga kubeera nga bizannyirwa ku lw'omuzannyo ogugenda mu maaso buli w'ofuluma akakunizo ako oba gy'oyita simulation omwagalwa osigala nga oli mu butakoma oba mu butaggwaawo era nga newofiira mu kakunizo ako omanyi nti okufa tekuliyo nga newankubadde nga oli mu kakunizo ako kirabikanga ekyaddala
era kibawulikikanga abayina abalabe. Naye ofuluma akakunizo kano ofuna okutegera n'okumanya nti mwenna muli Ganda eryawamu okuzannya omuzannyo guno. Buli w'otegeera nti ffenna tuva mu kintu kye kimu, mu nsigo y'emu, era nga ensigo eno ya butakoma mu butonzi bwayo. Ensigo eno etuddemu amagezi amasukkulumu. Ensigo eno etuddemu amayengo ag'okwagala. Ensigo eno etuddemu omuyika. Ensigo eno etuddemu obugagga. Ensigo eno etuddemu ebyamagero, obuyiiya, essanyu n'obutakuma mu butonzi. Kye kikuyamba okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya nti tewaliiwo muntu yenna ku sseŋŋendo eno atali mu kintu kye kimu. Bonna balabikanga abali mu kakunizo kano ne beerowooza nti abamu balayisi, ne beerowooza nti abamu banjawulo, era ne balowooza nti abamu tebakontana n'abalala. Naye buli we weezuula nga weelamula oba ng'olamula ekintu kyonna, ofuna okutegeera n'okumanya mundaayo nti buli kintu kyonna kiteekebwawo nga just akakuniza ak'omuwundwa. Era buli w'ozuula ebirungo bino mu muntu yenna oba muli kintu kyonna, ofuna okutegeera n'okumanya nti tewaliiwo kyonna ky'osinga. Tewaliiwo kyonna kikkakanyizibwa mu maaso go mwenna ffenna twenkana. Era kino kye kikuyamba okubeera nga ofuna amazima ago. N'otegeera nti buli kinnoomu kw'oyo gw'olaba ku sseŋŋendo eno ayina ettaffaali ly'agattaganya ku kakunizo kano. Okitegera? Era nga ebiseera ebimu abamu bazannya omulimu gwe batalina kubeera nga bazannya. Abamu ne batambulira mu mazima gaabwe kubanga ffenna tuzannya akazannyo ke kamu tusobole okubeera nga tudda ku nsigo y'emu, ensigo etaggwawo, ensigo etuddemu amagezi g'obutonzi bwonna, ensigo etuddemu okwagala kwonna, ensigo etuddemu omuyiika gwonna, ensigo etuddemu ensibuko y'obutonzi. Era nga ffenna tuli bitonde ebitukuvu, ebiyiiya, ebisaanidde, ebituddemu amayengo ag'okwagala, ag'ekitangaala, ag'essanyu n'ag'okubeera mu bulamu obweyagaza. Abaagalwa, amayengo ag'okwagala kwagala kye ky'okuddibwamu kubanga kwagala akkiriza ebintu nga we biri. Mukitegera? Kwagala ayagala ebintu nga we biri. Kwagala amanyi nti buli kintu kyonna kituukiridde nga newankubadde kyandibanga tekituukiridde mu maaso gammwe. Kubanga kwagala alaba busukka kkubo w'ebyo kye mbeera mulaba n'alaba obutukuvu obubeera emabega w'ekyo. Kwagala alaba amayengo amatukuvu agatudde mu buli kitonde kyonna agatuukiridde agawangibwa ddala okuviira ddala mbereberye. Era nga kwagala akulaba ng'otuukirira akaseera konna era ng'ovaamu amayengo ge gamu agakola obulungi eri okubeerawo kw'obutonzi bwonna. Buli kintu kyonna ekigenda mu maaso mu nsi yammwe ey'ebikwatibwako, abaagalwa, biviira ddala mu mayengo ag'okwagala agava mu butalabika ne gasobola okubeera nga gatunda ebyo bye mulabako n'amaaso gammwe. Ne we kabeera kantu katono katya, kava mu mayengo ge gamu ag'okwagala, kayita mu kwagala era nga kali n'okwagala. Mukitegera?
mungeri eno we munafuna okutegeera n'okumanya mujja kucyula nti kwagala atudde mu bulungi obwo obwaddala musanyu erya ddala mutonde ettukuvu erya ddala kwagala mwali era ng'ebiseera ebisinga yeefuula mu ngeri etali nnungi ku lw'ensonga yeefuula mu ngeri etali nnungi ku lw'ekiruubirirwa mu ngeri eno musabe kwagala kwammwe abatuddemu era muteebereze ku ekyo tusigadde ffe ab'akakiiko Ak'Ekitangala atenderezebwa agulumizibwe ekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.